Ye yakkiriza omuntu ayogera mu kavidiyo, wadde nga nanyi kavidiyo agamba nti bamupanga bupanzi. Yagamba si yeye. Kati simanyi oba obulevu buno. Anaye. Naye guno omusango guli serious, naye Abitex agulemeddeko. Manyi ebintu bya Uganda bibyewuunyisa. Kuba Abitex gyo yavudde mu ofiisi z'aba CID kiro ne bamugamba ddeyo n'olwaleero. Agenda kukeerayo. Ye agenda kukeera kuba ye omusango ayagala gutuuke. So oba Abitex, naye ebintu bya Uganda biraba edduka. Yeyogerera nti yatta Danis ku mapeesa, nimbagamba mukwate mu nnaku 2 oba 3. Omukulu mu bimu ku bigambo byayogedde aga nti oluusi otera okola ebintu mu mbeera ey'olusaagiriro, naye ate oluusi obeera serious. Era ne mukujja kwange wano badde bamanyi nti sigenda kujja, ndabika ndi mu katemba bativaayo n'ebintu byange bebintu nebikola, naye nga ate mbeera serious. Ebaganye omumukwata mu nnaku 2 kuba nkimanyi balina ttiimu nnene nnyo esobola okumonitoringa social media eyo okulaba ebitambulirako, kubanga Segirinya ne Sewanyana bagenda okubakwata ku kitta bantu Jambiya, tebabakwata na Jambiya ne Masaka, tebaaliyo gye battiranga abantu. Kati ono babanga yeeyogedde natta Danis ku mapeesa olw'okuba muwagizi wa NRM lukulu n'ekigala akiwanika azaala ayogera nnyo ebigambo nti ffe tuli ba NRM, tujja kubatomera. Yagamba Wyken Bene tujja kukutomera, era mukiraba kyabaawo n'avaayo n'agamba nti Danis ku mapeesa twakutta naliko poliisi netunula butunuzi. Nga nze omulwanirizi w'eddembe nensalawo okujja wano nga njala kuwaliriza poliisi ekwate eyeyita Isima mu bigambo bye nga si bigattegatte, nze byendowooza nti yabyeyogerera. Kati nga nze akkiririza mu buwangwa, nze mmanyi omuzimu gusobola okulinnya omuntu ne gumwogeza ebintu byonna. Era nze nyina ekirowoozo nti Danis ku mapeesa, wadde poliisi tebikkiririzaamu, yamulinnye neeraga ensi nti ono yeyanzita era neyeyogerera. Naye engeri gyekiri nti nzikiriza nnyo mu mateeka, sikkiriza mu ffujjo, ensonga lwaki nzize amateeka gakola omulimu gwabwe, eyo ensonga. Kituufu twafuna okulalika kwa omwami Abitex mutimbagano okukosa, era nga bwayogedde tubeera tulawuna, tulaba abatusiima bye batwogerako, abatuwabula n'abatukyawa. Era okulalika kwe twakulaba, ate naye tetwasooka kubanga tumutuukira, kubanga omanyi Abitex oluusi ebibye abiyisa mu ngeri ya lusaagosaago, oluusi n'abanga abiifu katemba, naye era of course oluvannyuma biwunzika nga nga kyaliko obuusi kibamu omulamwa. Kale ensonga ye asoose najja wano ku makya n'ajanjula eri komishona waffe atwala okunoonyereza ku buzi bw'emisango gw'obutemu, ne tumuwabula bw'obanga oyagala kubanga ogussa bulungi ensonga zo ziteeke mu buwandiike. Era nayita mu balawyers be mbagirawo ne bawandiika ebaluwa ne bagiteeka mu registry, tugireceivinze. Naye ekyomukisa omulungi nti okunoonyereza fayiro yali yagulwawoko era ku station kweri, tugenda kugiyita tugyekenneenya. Ebigambibwa nti omwami Isima yayogera era nga akkiriza nti yazza emisango gino gy'obutemu, nti yeyatta Danis Mapesa, okunoonyereza kuyita mu mitendera, okunoonyereza kuyita mu mitendera. Sometimes omuntu ebintu byayogera ate bw'atuuka mu kooti oba ku poliisi yeekyusa, naye ng'era kitukakatako okubanga naffe tumubuuza ku ebyo ebigambo. Ekisooka kusooka kukakasa nti ye yabyogera. Mpozi wanga Isma alina beera mu ntalo zaaki? Battaka babbye eka zange 100, babbye square mile zange 5. Bali mutunza mu bigambo naye. Kati guno gwakufikwanika. Kale katulabe gye binaggwe. Olutambula mu ba celebrities. Ewasa.